Kisana na fundewe kwa ya karanga mwela bide yeka. Kisana na funamundewe kwa ya karanga mwela bide yeka. Ngana baba baba tabu setoba kwe kwa sandi sati banya sandi ze. Buno bufumbo benda kuzilo bufuse wapika tuenda tesobo na ngumi ya fe. Abamba wakala majambi ya balalabu ambena sitimbo majewe bie kwaso. Mshara wa mremeso kwe tunda ya kala na akuta nobu kakabu wabwe funze. Kwabera musaji angabaru wanyamu kupamu face mutebadamu kumukuwana. Ngana yeshi vile tabio nebio bantu kwe mekanga teba maze kwe tesa. Kwaba murabira murabira nga yefu meyara bandu yansipa korumbe runo. Irawe bamba lo kwe shawanga tandiko mufu manti mukongo kwa mga ikwe. Nga imba banja kaliza mwakalize sa mwakara. Kale karuba obasi msirindi. Sa mwakara rubao. Mwana angi banja kaliza mwakalize nze sa mwakara angi babe karubao. Mwaraba msiraba endenyo. Sa mwakara unu rubao. Owange banja kaliza mwakalize sa mwakara. Babe karubao obasi msirindi. Aha ha sa mwakara rubao. Msiraba endenyo. Mwaka rwashari shirungi lebya nakuzino byo a kubanga bansoma soma maulira becha lokweta nokwerangire dogo bonna baba soka mukwano nga munne karuma kotaka mukisa muwakonna nebe ba malokwesha wa mujipojo kumuwana mwagaliza takali okka bana bakazi baba lebya bugagana agamba kangende mfumbe yo mwaka gumu tiwe munyweleza dala nanga tempeka chibera shirungi obukaka bwembwe funze kasitaba maloku mukata yenyiza mukatono mbwe koti etwa ukanye. Ebyo bukaka byayina byonna kati njagala tubigabane yanzirira fyushi oyo bwakuyamba n'atakuddisa butwaggulira abanene bakutemula abyefunze kubanga bakulabira mulabire towali mu mutima gwakuzaalira kaana kamu era gwe buli ky'oba omumatiza tayagala kiwulira mu mutima gwe tobangamu ng'ayimba banjagaliza mwagaliza ono samwagala mabega lobaawo pasi muzirebindi samwagala lobaawo. Muna angi banja kali za mwakali zonge samu akali angi mbabi karubawo. Muna ba musela bende samu akali onu rubawo. O wange banja kali za mwakali ze samu akali mbabi karubawo pasi musela bende. Yo ahaha samu akali rubawo musela bende. Abami n'abakyala basinga okuba abalabire tebatera funa ssanyu mu nju. Yagala muwulirize ensonga eno mulekeraawo okulwanira ebitali byammwe buli omu alina ebibye. Mulekeraawo okulwanira ebitali byammwe buli omu alina ebibye. Abami n'abakyala basinga okuba abalabire tebatera funa ssanyu mu nju. Abami n'abakyala basinga okuba abalabire tebatera funa ssanyu mu nju. Ng'omukazi bamulabira Samusoni nga tamalaako ekimuviira mu kukola bwenzi. Nga bamulabira Samusoni nga tamalaako era ekimuviira mu kukola bwenzi. Ngoruse wabera bemeze kyetagisa kujjukira bwe yakubwanga akabe. Nga wabera balwanye kyetagisa najjukire yamukubanga akabe. Gweno musajja watotunka n'oluma n'ogwe ngulungolowooza gwe gwaliko. Musajja watotunka n'oluma n'ogwe ngulungolowooza gwe gwaliko. Kumbe yejjukiridde kiweewa awo mutamive yamukubanga. Nga yejjukirira kiweewa awo mutamive yamukubanga enswanyu ezitasaaka. Ng'ate bamulabira lugoja mye musajja watu bambi nga tayina ngo nagalya. Ng'oluusi ayomba n'asussa olububa bubanga n'emisinde tayina kyayinza. Ssebo ne bw'oliba wansimbi nga tomalayo ssaako omukyala wo talinywera. Ne bw'oliba n'ennyingi nga tomalayo ssaako omukyala wo talinywera. Olaba ne batubeera ffe abaami okundabira atannaze mu mugongo totawaana. Nze nakoowa okusiika embere ng'enkalu ezevu aa newankubadde naye oo ne batubeera ffe abaami okundabira atannaze mu mugongo totawaana. Kubanze neegomba mukazi ambugumiza otuzzi ne nnabako ebyangaalye. Walaayo babimalawo kasitabeera nga kubanze neegomba mukazi ambugumiza otuzzi ne nnabako ebyangaalye. Naye bano aboolugave basitakange gwe munnange ng'okaza mmere aa. Aboolugave basitakange gwe munnange ng'okaza mmere semberayo. Era eno ennaku y'okulabirwa kusula ku musezi nga tomanyi na kulya bantu. Omuntu mmuleke yeefunira omwagalwa we mwe mumulindeko mbaga yokka. Okusinga alwana dda nga mu kukaaba nga balwanaganye n'okokokola ennaku zonna nga bw'agamba banjagaliza mwagalize samwagala mabega lobaawo pasi muserende.
Tabwagara, Lubao. Bamujagaliza bwagalizo mukazi nakuvuma nakulangira ne mama wa Sulema Gomei. Aha, obyo samwagara, Lubao. Banjagaliza mwagalizo mukazi nakulukunya mubiri gotali kunaza kwa. Samwagara oyo, Lubao. Wawo banjagaliza mwagalizo mukazi wanne bajakombesha batune mizuko ne jikuru wawo. Mwebale kutuwagira bannaye, mwebale nyo kuwagira meya oweshalo shiryeri ekitali kino singa badde meya nga wawano washino okusinzira pichipichi weje badde ndetako wensa kudda wali madenge namulangira ne tugenderawo mwebale kuwagira kadongo kamu mwebale nyo mwebalire ddala nange nebalire ddala naye sinza kuvaano nga sebaziza ku mukama bamusiba ebyuma bya bukambwe oyombanga n'owulira ensonga kibagirye kuba ne munoowo n'omuleka yeyisa obubi nga gwolaba n'otamugambako nti munnange osaanira ofuna empisa ezo mu bantu abasinga beekwasa myaka nti gyamuwaga wagavuma bali mu kkubo kati abamu batema bannaabwe ne mubawaga nti obo buto bwamulimbye omuntu kasitomera erinnyo lino erisembayo egyo kimanye nti gw'okuze naye ng'oyagala ebikonde n'eŋŋumi gezaako omugambe nti gundi gw'okuze nebe mulibeera munyumyamboozi awe sirikirawaawo nga lumu lwa bukulu akayimba nakaleseekaako kagitema myaka abakuze temunkuba naye bwe munaaba munaafunye ŋŋumi n'abasirya byuma bya bukambwe lwaleero oyombanga n'owulira ensonga gundi okuze owange osaana weebaze mukama lwaleero era toyombera kuyita mukulu kale n'olwaleero omutuufu nange kiweewampuze nze kati ndeebaza mukama mutwe nafunyemu n'enviiri enjeru nze nkuze gundi okuze gwe naawe okuze kale weebaze mukama lwaleero wabula tukuze okula si kuzibu naye okukkiriza lwaki mmwe muyombera emyaka nga gibaabuulidde olwo ne mwezza mbabebi lwaki muyombera emyaka nga gibaabuulidde ate ne mwezza mbabebi omuntu akuze ne bwokola kyere entamatama zino zituukira bwe zinyuka akuze ne bwokola kyere entamatama zino zituukira bwe zinyuka ofuna n'emiwata ku nnyindo wano egikulaga nti gwe tuuludde okuze ne bw'olibeera oyambala nnyimpi ffe tumanyirawo nti ono muzeeyi wa kyati ate oba ne bw'okuba kalati era tulabirawo nti ebinywa byo bikulu ne bw'obeera oli mu sikaawutu ffe era tumanyirawo nti lirina eggumba likulu bwe gituuka ku bayimbi eno nga gituuse ku bayimbi eno ffe tetwegomba bukulu nze nyinayo muyimbi munnange eyo ye buli mwaka aba myaka waabiri nyina muyimbi munnange eyo ye buli mwaka aba myaka waabiri n'obuuza nti wasoma ddi ate n'otuukako eyo wasomerako mu lubuto emyaka gisukka mu kkumi nga tukuwulira oyimbira wano ku mpewo emirimu emirala gy'ogamba gye wakolako wagikola oli myezi esatu mukole nga musinziira myaka bye muyimbira abantu bano bya makulu nammwe be munaaba munankuba nnyimba n'abasirya byuma bya bukambwe lwaleero oyombanga n'owulira ensonga gundi okuze owange osaana weebaze mukama lwaleero tayombera kuyita mukulu kale n'olwaleero omutuufu nange kiweewanguze nze kati ndeebaza mukama mutwe nafunyemu n'enviiri enjeru kubaankuze wabula tukuze ng'oyagala ebivumo n'amacupa agamba mukazi nti nno maama n'okuze ebivumo n'amacupa agamba mukazi awo nti maama n'okuze okuvumwa gamba mukazi awo nti maama n'okuze agenda kutumba ogenda omanyire ennyoka nti yakuzaalera ye mukulu agenda kutumba ogenda omanyire ennyoka nti yakuzaalera ye mukulu abakazi obukulu bannaffe bwabakola ki muyogere tubaliire mbuuza obukulu bannaffe bwabakola ki muyogere tubaliire nze mbalaba mutetenkanya nnyo era kyemulwanyisa wano ku nsi bwe bukulu bambi batetenkanya obukalaamu balwanyisa wano ku nsi mbwe obukulu abalala batetenkanya maakaapu bangi batetenkanya maakaapu balwanyisa wano ku nsi mbwe obukulu
abalala batetenganya tebu nobusoka yonga bomyufu ne bokusobera bandi batetenganya kana bakasika yonga kamyuse batetenganya bakasika yonga kamyuse ne kakusobera bekamwe soka obwati nze simanyi obakansa naona bekamaro soka obwati nakateka konga takati abakazi bakuma bekamaro soka obwati nakateka konga wegendereza wati okumanya tebe kwekatende bamala ne babiria ye government ne mare gamba nti bizige bigobi wano ngebiweze government ne mare gamba nti bizige bigobi wano ngebiweze aba bakazi bayinza nokero kwekaraka sabuli wa muntu yagende abasajja kati tuyamba nnyo kumanya abakazi nti nno babi lwa bizigo mbasaba mwebaze kampuni ze bizige zibanyiriza mwene mukweko obukulu mubirabo katonda byatuwateriyo kirungi ngabula mwotu kekula.